Yes, PROJOURN media atumatunga amajje gabanja emyezi n'emyezi omusimbi gwaagwo okuva mu government ey'omukulu jeno yoweditibwa Museveni olw'ensonga nti ga complainize gagagamba ekituufu kiri nti omusaala gwaffe tegukyatuuka bulungi era tetugufuna mu mbeera yemu gongedde akazito atumatu bayinza okussaawo olunaku olw'okweddima olunabo bekalakaasa era mu mbeera eyo bannayuganda basuubiza okubeegattako olunabo balagire ddala obutali bumativu bwabwe olw'engeri institutions mu ggwanga jeno yoweditibwa Museveni gyazitambuzaamu kubanga ekituufu kiri nti abasajja bateeka obulamu bwabwe ku lusuubo era ng'essaawa zino mu ggwanga erya Uganda kye bayita peaceful demonstration tekikyalimu olwagana amajje omukulu Wabura ye kastawulira nti waliwo okwegugunga samoya. Olongate ayungula abawanvu n'abampi. Olowo kitegeera nti atemwa tulwaki enkoko enywa amazzi naye tefuka musulo. So mu mbeera yemu kyovulaba nti abamajje bano nabo bagambye bagenda vaayo balage obutali bumativu bwabwe kubanga bazze babeera nnyo ku front line bazze naddala nga ebintu ebyenjawulo ebigenda maaso mu ggwanga erya Uganda nga bithreateninga obuyinza bw'omukulu ti bwabulwa bana abamajje badde babayuwa nnyo okukakkana nabo bafuniddeyo bizibu naye nga tewali kyakola gwe mulimu. So mu mbeera eyo nabo bagambye kituufu kiri nti beetagira ddala omusimbi gwabwe bwe guba tegubaweereddwa bagenda kweyiwa ku nguudo. PROJOURN media fe tulinze kimu tulabe ekinagenda mu maaso naye nga bagala institutions atimoto zibere independent so si kubanga zitambulira mu ngalo z'abasekinomu.